Tetwagala kusaasira ennyo abaafiiriddwa abantu baabwe mu kabenje akaabaddewo ku lw'omukaaga ekiro ng'eryato eribadde lyetise abantu ababadde bagenda okweyagalira ku kizinga kepamu yagenze neyevuunika tetunategeera bameka abaafiiriddemu kubanga waliwo abamu abatanaba kuzuulwa abaafunye ebisago tubasabira basobole okubona akabenje kano kaleese ekikangabwa mu ggwanga wenjogera kati ebibaddewo tetuyinza kubikyusa wabula kyetusigazza tube n'ekyokuyigirako nawulidde nti abapoliisi baalabudde bananyini meeri eyo n'abasaabaze naye abasaabaze ne bananyini meeri baakakanyadde ng'ebirago bya poliisi tebaagala kubigondera ekyokubiri emeeri eyo yali tenatuuka ku levo eyingira mu mazzi twawuliddeko gavumenti ng'egamba nti emeeri eyo ebadde blacklisted tetumanyi lwaki owa poliisi omu eyagambye nti bananyini meeri baagaanye okugondera ebiragiro bye lwaki teyakubidde bakulu ba poliisi abamusingako bajje basobole okwogera n'abanene ababadde mu meeri kuba mwabaddemu bananyini nsimbi bangi abayimbi mwabaddemu n'omwana w'engoma omulangira wasajja n'abalala ku mbeera eyo owa poliisi wowulira nti bogambako bakusinza amaanyi okubirako abalina ranka eya waggulu bajje boogere ne bakulu banne kyemmanyi singa omuntu nga Hassan Kasingi yalabiseeko wali ku KKBC n'ayogera n'abakulu abo emeeri eno teyandisingudde twawuliddeko nti gavumenti etaddewo miliyoni za ddoola ezisukka mwana okusobola okutereza embeera ku nnyanja simanyi sente bwe bagenda zissa naye emeeri ng'eno eyafunye akabenje erina okubeera ne rediyo ate erina okubeera welcome kansomwisi erina okubeera n'ebintu ebisobola okutaasa abantu nga waliwo akabenje naye nga tetunatuuka awo nze ng'omuntu eyakulira ku nnyanja kuba nze nakulira bukaya ebwikwe nga tusobola okuwuga kuva ku sayidi emu ey'ebukaya mpaka bugungu naye nga tweyambisako obudomola obutini abapoliisi bazze naye tebaabadde na bintu bisobola kubayamba kutaasa abantu ababadde bafiira mu mazzi waakiri bandireese obudomola oba emipiira egy'emmotoka ebyo byonna byonna byanditaasiza abantu ebyo muzungu byayita improvisation olaba tusobola okukozesa obucupa bwa mineral water okufukirira ennimiro zaffe lwaki tetusobola kukozesa budomola kutaasa abantu abafiira mu nnyanja
Ekwanga ya ferietaga discipline. Abantu baino kugondera amateeka. Ogende mulago noraba abantu abali mulumi. Olwo bubenje obuyitiridde ku makubo gaffe. Naddala nga buvudde ba boda boda abavuga mu bumenyi bw'amateeka. Tulina okubeera ne gavumenti esobola okuteeka embeera ng'eziiza obumenyi bw'amateeka. Bulijjo wano abapoliisi tebatuleka kwekalakaasa. Kati singa bannabyabufuzi be babadde ku lyato eryo, eryato teryandiza lisingudde. Tetwagala byakwekwasa bannannyini lyato, balina okuvaayo. Abapoliisi n'amagye ne bavolunteers bangi bakoze kinene nnyo okutaasa abantu era tubeebaza. Naye we tutuuse tulina okubeera n'engeri gye tuteekawo enkola esobola okutaasa abantu. Emmeeri zirina okubeera registered, tumanye emmeeri ki eriwa n'amaato. Tulina okubeera ne register y'abantu abagenda ku mazzi. Ebyo byonna byonna tubyetaaga. Tukubiriza ababaka ba paalamenti bakyuse amateeka agaliwo kati. Kyemanyi etteeka eririwo lyakolebwa mu myaka gy'ataano. Asatu mwenda. Etteeka liri kolonyo nnyo, ebintu bikyuse era etteeka lyetaaga kukyusibwa.